Naye nga ddala lwaki omuntu eyasomako, omuntu eyazaalibwa bazadde bo ng'otegeera, lwaki ofuuka ekiwengeneku, ekigwagwagwagwa, ekifolooma, ekiwutta, ekiŋŋwaŋŋwaliko ekyaŋŋaŋŋaala? Omuntu ayinza atya okukufera n'ofuuka omusiru n'akugamba nti bw'oleeta sooda ne mukuyiwa mutwe ofuna omukisa, ofuna obugagga, nkugobako emizimu? Tunuulira ono omusumba ali mu bizinesi ya sooda, kantiini weri ku kyakyawo mwasuubulira sooda, naye ayimirira mu kibiina n'abagamba nti mugule sooda eccupa bbiri bbiri, sooda oyo namuwadde omukisa, ate nga abalagira balina mugula mu kantiini ye wokka. Bikazi byattu n'ebisajja byattu ebyasiruwazibwa ebitasoma byawandiikibwa ne bigula sooda ne babimuyiwa mu mutwe omusumba, ye n'agaggawala. Buli lunaku alina obbayiwamu eccupa za sooda bbiri, kantiini bagula sooda naggwamu ye n'asuubula. Bannayuganda, mulekeraawo okubeera ebisirusiru, ebiweŋŋenekwa, ebisamaavu. Mwesomere Bayibuli mumanye amazima. Temubambira buli musumba ali mu kibuga, temubambira buli musumba ali ku kyalo. Mwesomere Bayibuli muddemu amagezi, mulekeraawo obusiru. Bajja kubabba, bajja na kubatta.